Mwetuba wano, tuge ina kusirika mechi kuhokuwa kwa mazuu kuhita imatuka. Era okujama u otochami na kusumiru ya Ibn Khamis, awo nuwa nga mterevu ojakuwa otuze. Binobyo na mikona tukula girira, nga kutulinda ejeneza ya Muganda wafe. Tusaba haba chikulako, babere mwude. Na bali mukubo uyinza okuba namwe muli kizibu mu ngeri y'emwoba endala musobola okulitereeza tusobole okubanga na kino tukituukako. Kyamakulu ibada gye tugendako eyeetaaga enniya n'obutebenkevu buli omu ku mmwe nga bwe tulinda munnamu. Runda omutima gwo guteeketeeke okufaanana okubeera okusaana okuwolekabira omuddu. Kubamu kuba famire banzijukiza ntegeeze mu lukungaana luno nti bwe wabaawo abalina kye babanja nga tebasobodde kukireka olw'embeera n'enteekateeka si kya buwaze batuukirire abafamire bali rede okulisimbira era bwe bayinza okwaniriza ebinamanyiki ate n'omugenzi abadde akubanja naawe osobola okubatuukirira insha Allah. Era musobola okulaba muganda waffe Haji Katongole eyayogedde ku lwa famire ensonga ezo zombi mu kubanja ne mu kubanjibwa asobola oziyimirira butereevu ku lwa famire. Kansabe muganda wange Haji Kamuko atuukeko kowali tuwongere okulaba kyekyesi. Baabo bajja seeka mumaanyi ge mu busobozi bwe anafuye basitudde musitule wuuyo anafuyizibwa okufa. Yajja na la ilaha illallah kye kyokka ky'asobola okuddayo nakyo. لا إله إلا الله لا إله إلا الله
محمد رسول الله Chef Abdallah Bakasambe, c'est bon. Pour les mérés, t'as indiqué, Inch'Allah. الله أكبر Tunuza maso wali omubiri gw'omugenzi Allahu Akbar muzata nga ujja okubanga olaba era ng'essaawa zino twogerera bali kubanga bamusabira kubanga bamusaalira edduwa esembayo naye nga miranga amaziga nga bw'olaba abantu Allahu Akbar Maziga na biwobe esawa zino wenjogerera nga bw'olaba gw'alaba subscribing nga gw'alaba tambuza video eno kubanga miranga na biwobe nga bw'olaba abasajja abakyala abato n'abakulu amaziga galimu bayitamu nga basabira omwoyo gw'omugenzi esawa zino wano ku muzikiti gw'ekibuli Allahu Akbar maziga kokka na biwobe nga bwe nkutegeeza gwe munnange ali ku celeb jazz nti nno omwoyo gw'omugenzi mukama situlo okugufulumya gogogola banga bagufulumya naye maziga bibobe byokka La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah
Zigana bibobe iyo ambulance tulima setwalo mugenzi shek no humuzata biranga na maziga gokka hayro assalamu alaikum assalamu alenja wakawa Gabora wa abasira mamba vayo bakaba mbera sinonji bina kwa tukulaga koko kwa silamu abamu wande abakoberezi bomu kuru sek nuku muzata nga mbera weri wanowe njini njini yeno ambulance nga wajiraba omuri omuri gomu genzi Eyo ambulance ya A plus mwemuli ya mubili kwa mugenzi Sheikh Nuhu Muzata ilanga mugenda kwa kutwaliwa echigogwa ngoise matuga tuwelenga kugalamizibwa
abakungu abenja urubaze okuva mu government ya wakati ne government ya Mengo sikugena kwa tutambula na bom paka okubanga tubalaga ngatusibula omwagala wabanje amanyidwa nga Sheikh Nuh Muzata gwala video eno kitambuze sharinga subscribinga osoko amuno etuka ku community za abantu la ilaha illallah muhammadur rasulullah asasi Sheikh ya musoba kwa Allah sana Sheikh Muzata ya musoba kwa ya so na yona mission ngana mission ni wengo mtu kwa na yaba demo kwa pole so bingo mtu mnalanga nawe nasaba bingo mnya amen. Oh, in Nagambia Muno ambulance again at Tanko Tambre and I go to work in Motokaza Police, Zenja Urone, Zava Kungu, Okuria, Mudua Allah, Nachilinge, Murangira, Never Shek, Alenja Uro, Ne Shek Nemuft, Nayo, again the Kuanga Stambuli, our Yoko in the Vidi Puri Puru, Elanga Wenjoke, Rabino, and Motokaza Kungu stands of Kuanga Stambulang, Jora by Yomu Kungu. Amsibule kasera kabinyo sawa mvanyuma sawa mbinyo nyinyinyi dala nabugwa tulaba bantu banji nyo atusababu sabi katonda benga asasira wanu wabe walimo kuvao ba ekirwadde senyigo omukambwe ali mu gwanga lino atutawanya buzabuza abantu ebizibu ebirala ebikyali mu gwanga byebigegaga mu kumawulire agayitaita ku social media gava e Nairobi birungi si birungi social media ndoza muri no kubanga mwegendereza na dalaba vubuka kubiriko esawe eno byabakadde baffe bonna na yetu sabu sabi embere benga ekyukamo wenjogerere moto kayo mulangire simbude ambulance simbula awo kasite simbula ngomanya nti ayolekedde ate mutaka giyakateka mwanyina we tugendo mugalamize ekigogo wao record nakugamye nti enaku z'omwezi zaali nya Dr. Abdunula na Sikalisa nafa ne tumuteka mutaka ewabwe Ruhama ngenaku z'omwezi 5 olwalere nakuzo z'omwezi 5 mukade wa FSM zaati afudde nakuzo z'omwezi 4 azikola lero nga 5 yeye nteka teka eriwo amuna fegwe atlaba era gwe woli wonna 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 wasinzira okulaba yeyo Niko. Bai namko kuske sala ya. Bai na. STD. Batoi batsule ko ali wansi. Ana tufaya bora bora. Yeah.
Niko pitiwa jinsi. Waliwo ekyafa kyenyinza okugamba nti kyo omusajja ono bwetwali tugenda mu hijja esembyeddeyo ddala Makka yabadde akubiriza ennyinyinnyo bannayuganda okwambala byebigendererwa kubanga hijja eno y'omulundi guno esembyeyo kuba abadde n'ekibiina ekiyitibwa Bamuzata and Others ekibadde kiyambako bannayuganda okutwala abantu e Makka okutwaliza awamu yatuuza bannayuganda n'abagamba nti tebeeta aganyo mtalo na kulwana so yasembayo twasembayo kuva Makka abana Uganda abagami nti twagala kuteekawo kibiina ekibeereeri Makka okuyambako abantu nti olina bwavena atukeeri abayambibwa waliwo ekyafa ekirala ekyokubiri ennaku z'omwezi zaabadde nnya oba zaali nnya kadde waffe Dokita Abdunula na Sikalisa zeyafa okumanya nga obusiraamu ridwa enaku z'omwezi nnya yesebo Dokita Kalisa zeyafa omwezi ogwa November yesebo enaku z'omwezi ttaano ne tumuziika ebukama enaku z'omwezi zaabadde nnya kadde waffe Shenuhu Muzata zeyafudde era enaku z'omwezi ttaano tumuziike naddala ensonga y'obusomesa abasajja musomesa naye bannakawempe nga bannakawempe bafiiriddwa waliwo ab'e Bulaaya abadde ennyo naddala balaba YouTube essaawa eno basomesa era ab'e Dubai batuuseemuko kikeerezi Sheikiruta n'abalala naye era olunaku olwajjo bagezezzaako wetwabidde weyaviiridde mu bulamu bw'ensi eno olunaku lwajjo yabadde aweereza audio n'okukubira abamu ku masimu kubanga nze nga wa Next Media yakubiddeko mukama wange Haji Abdul Karim Kalisa ne boogeramu namugamba nti totya olw'okuba baakugaana okujja okundaba naye nkugamba nti ngenda kusiibulwa era enteekateeka eyabaddewo fe abayo
Gedeko na abantu abali ku rusegere kubanze mukodomi wange manyina ya dafumbe uwe ku rutumu na bunyamuzata abo ku rusegere batuganti abasawo batugambye olunaku lwo mukaga kenu muzata agenda kusibulwa ero olunaku olwo mukaga lero yeso olunaku lwa lero tugena muzika cheunyisa nti ku lwokuna yakola duiro bamukozesa duiro yes nebaganti abadde amagwe gade tawanya muko na ye yakola muko ku duiro katono nyi tewabadde wo sayini yono bakabonero kalaganti seka agenda naye Katonda baba atwala abantu babalungi bwe yalese ye kuyunga bantu nti kutube yasemba yeji yasoma yasaba banna Uganda okulemeranga ku kituufu wabadde wensonga mu busiraamu taka lyesemba buli eri obusiraamu eryatundwa ensonga yavaayo n'agamba nti buli lw'oyogera amazima Katonda ayina engeri gy'akukuuma oba gy'akutwalamu ekigambo ekyo tubadde ffe twamutuuma oba twamukazaako kigambo kya tozannyira ku ibaada ibaada kitegeeza ki ku musiraamu ku muntu atali musiraamu atulaba omuntu atali musiraamu kibanga eddiini ekikola ky'okusinza tebakizannyiramu ye ibaada eyo nga bwe tunaga nti ogenze kusaala tokizannyiramu oba ogenze musinzizo yonna gy'ogenze Smith n'oga nti ŋŋenze musinzizo ensonga enkulu ennyo omukulu olwaleero bw'abadde agezaako okwogera Supreme Mufti agambye nti omukulu oyo ebigambo ebimu ku byasembezaayo yasabye bannayuganda okubeera obumu yasabye bannayuganda okusalawo n'oga nti nvudde mu bizinesi nkoze kino kuba shemuzaata yatundako ku ndabirwamu zino ezemayumba ezamayumba zata grassmart naye yatuuka ekiseera n'alabanga embeera temugasa olw'ensonga wasiwasi ekintu ajja kugaa Smith endabirwamu y'ebiri nfunako ka ttaano ng'ate afunako omutwalo kitegeeza aba akoze wasiwasi naye nga tabyagala ebyo era kyannaku nnyo nti mwannyina ate era mweyazirimu endabirwamu ezo ye yamusookayo yamuziika mwezi oguweddegwe mwazika ekigogo ogera wano waliwo abantu bangi abalina eddoboozi erisobola okwatula naye yesaddaaka ng'omuntu omu kati tetulinaayo bantu besaddaaka era mulangira tumusaasidde agenda kutuula ne banne ab'olukiiko balabaani gwe bazzaawo naye nange Smith sobola kwegumya kugamba nti tuzzaawo ono gwe mukutunula tuna tolabawo bwe ntunula tunula ndaba waasobola kwogera nga bamutumye nti yogera kino naye siraba waasobola kwogera nga yakyetumye nga kivudde ku ntobo ya mutima abo batono nnyo mu Uganda era be baabagenzi tulabye abantu ab'ebitiibwa bangi abafudde mu ddiini y'obuyisiraamu nga baluyiswawo balusibwawo they take long time okubaziika because of few things wano newali wane wali ate wasooka kirala ku mukulu alihaji nasantege sebagala lwaki ono yafudde onaku lwaggulo ng'obudde buwungeddemu lwaki leero lwe bamuzisa ali talinayo bantu be wabweru badde balina mumulinda oba naye yakiteeka mu kiraamo kati nkugamba kino tyabakufa nkya ku ssaawa bbiri ez'okumakya wallahi ku kumi twadde tumuziika eyomutamuzaata bwato bwe yaleka ayogedde ekiraamo kya shenumuzaata kibaddemu ensonga y'okukeera omuziika obutamulwisa era ekiraamo era enkola gye yakola tiyafiirwa mwannyina n'alwana nnyo obutamususaawo nnaku zisukka ki yafa ku nnya ez'okumakya ku kumi ne tumuteekayo mwannyina kati olwaleero muzaata abadde afollowinga nnyo ekyokubiri eddiini entegeera yaayo buli omu agitegeera lulwe kituufu omuntu asobola okuba ne feelings z'abaana b'okusinga katonda eyamutonda kuziyita alla nti gwolowooza otya ku bantu abali ebweru bw'otatika kutwalayo seeka n'omuzaata abaana be bali bweru kyala wali bweru waliwo ali ebweru n'ab'enganda abala baliwa naye wallahi ya mungu tewali wa famire yanyeze nti bannange omwana wange ali bweru bannange omwana wa muzaata ali bweru ekyo baaganye lwansonga ye yagamba munziikirangawo nanfudde kyekyali mu kiraamo kye tuwuliddeko ko nga bagamba kuba mubanja n'okuba nga basobola ovaayo ne baba eitha nga bakwatagana ne famire oba mu ngeri ey'enjawulo katwebuuzeemukko kino kiri mu ddiini ya buyisiraamu omuntu okuba nga bamubanja
na sasula mabanja genga amazo kufa oba chikirizibwa musonyi wa mabanja muislamu taziki wana banja kuja konga limusonyi itwa kuja konga telitegeretwa era chobola fa bwetuba tugenda okuziika ngabo baba gatta banaba banafe abachala aga empeta yoga ntwali we kiroberono chawe yono yali mukasimithi tebaya ukana aine chimulobera katata agenda wasibu chaa taina mufumbirwa chimulobera omusilamu abagenda kuziikibwa tusoka kwegayirira nti amubanja yango yogere ebanja ero limusasulirwe wezo tezibula mune smith na wefise wano obalandi odi akubanja muja musasula tuzisasula lwaki temuzisasula nga nkyali mulamu atoba otubulidde amabanja gobuli omu yamanya bwamira amabanja ge katwebu genda maso nekirala tusaba nnyonyonyo abantu babadde abanja naye tebatera kuvaayo banemulidde maali y'abantu abafudde nesimanje mugenda kudda ona mugenzi oba wadde omubanja ovaayo nawe waba badde akubanja ovaayo noga nti seeka muzaata adda manja yakakaddeke eranja kabawa naye nekitera kulabikira nnyo mu babanja kitera kulabikira mu bamubanja abatono mulimu abasirika bo basirika asirika nakiryawo naawe ekirala abakungu betulabye mukusabira omugenzi babadde ba lubatu era tutewunyiza nnyonyonga ffe bannamawulire naye abantu abadde batugoberera ku mikutu gyaffe egy'enjawulo someone would want to know Sheikh Nuhu Muzaata abadde wa kitiibwa adde n'abakungu bangi waliwo abakungu ng'ebiki okuva mu poliisi okuva mu majje okuva mu bitongole eby'enjawulo betutalabye olowooza kino kivudde ku ki nga tulabyewo onle ba busiraamu babuisiraamu n'omu kw abo abeesimbyewo kyagulanyi sentamu abamu bayinza okuba baabaddemuko oba bukoowu n'ekintu ekirala enjagala n'endowooza nazo zaawukana omuntu ayinza okulaba muzaata nti adde amugamba amazima nti abadde amukuba n'agamba nini naafuna feeling ze naga nsijja nagendayo ekibuli ami ne woba tozze tumusaalidde agenda kuziikibwa abakungu abalala twabadde nabo ewuwa ewaka tijeno katuwa wamala nga mukwano gwe yazze era simifina kulabyewo yes. Minister Tiperu yazze n'abalala abakungu bazze wabula abatavuddeeyo ekyo siyinza kikuwa olw'ensonga nange simanyi kye balowooza be bamanyi omuntu kasita asaalirwa ne babawo n'abamuziika aba agenze n'ekiva mu ndowooza nti ffe tulina abantu abatulagirwa oba tolina niyo ejja ku muntu kyanza musajja adda nkomera emisumaani niyo kyekigwe mutima oba tolina mutima muli ugamba nti kaŋŋene nsabire gundi amune gwe noba otajja oba totusaze abatulaba amawulire agaakagwawo galizunga ku social media gagamba mbu bane mu mpula erungi mbu its alleged mbu omukulu Erias Lukwago ayinza okuba naye si bituufu njagala okubisambajja omukulu akyaliyo mulamu nnyo ali mu ddwaliro lya Gakani e Kenya e Nairobi so saagala bababuzebuze mwena mwena abatulaba amawulire ago si matuufu amawulire getukyaliko geg'okuba muno twerekera omubiri gw'omugenzi omwagala w'abangi era ng'omukulu gwe mulaba mu maaso gammwe mu kamera ye Ali Boxer y'omu ku abo abaludde mu ddiini y'obuisiraamu ate nga munnamawulire munnange agezaako tuyisaamu ku ebyo ye byajjukira ku mugenzi n'ebyo bibadde bikola bimwogerwako Ali Boxer nga twogera ku byafaayo by'omugenzi abasinga ale tebali shua nga gwe abadde nnyo mu ddiini y'obuisiraamu ate ng'okolera Salaam TV tebali shua ku bakyala abasinga twali tumanyi babiri ababagamba ayinaomu gwe nga abadde close ku mugenzi n'abadde close ku famire tubulireko kaawo kiri kitya omanyi waliwo ensonga gye tugamba nti oliwo abatakwanjulidde mukyala oyinza obutamubala naye abamanyiddwa ennyo ffe tubadde tukakasa nti ayina maama w'abaana atali wali ebulaaya ate najja aba ne maama w'abaana mwannyinaze ku lutho munabunya Muzaata ali mu Uganda wa yabadde akola mu kitongole kya KCC yes. So bebo betubadde ffe tukakasa bisigadde abijja kuba ku ndowooza eyo ku balala banaabyogera oba ne baleeta abalala mutabani wange so ndowooza mutabani wange nkola naye kale tukyagenda mu maaso embeera ekyagenda mu maaso ngaye mulaba wagenda batwalako wabweru katono nnyo tulabe engeri gye tukwasaganyamu okulaba nti nno tugezaako okuba nga tuwerekera omubiri gw'omugenzi naye nga bwekiri tukyagenda mu maaso tugezaako okulaba nti nno tukola ki tugezaako okufuna embeera Jimmy, do I sign him as a question?
ngawe mulaba mbeera wabweru nyabala gakwatano nyonga ebiri abantu bo bakyali banji abakungu abenja ulo tukira kasozo okuva kibulingenda kubamba komayo wa ali box ayongero tunyonyola ne kasoke mbatwaleko wabweru katono nyo mulabe mbeera ngawe kolachi ngabweri tuli kuva kasozi akibuli tukirira tukirira mpola mpola okulaba muno tugenda ne bannaffe abalala okulaba muno tutuuka ate eri ekigogwa so tambuza video eno subscribinga yongera okubanga okubiriza nto omulanga bajje balabe tugenda batwala mpaka mukuziika era mutweyungeko nnyo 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 nga bwe tuli so embeera bweto bwekyali era tukyagenda ali boxer tukomyewo ku mukutu tubadde tukyannyonnyola ku bakyala ensonga eyo edini ekkiriza bana edini ekkiriza bana abalala bajja kutweraga ebajja kwerula baveeyo anaabatavuddeeyo era oyo taba mukyalawe amaka amakulu gabadde wa kawempe kawempe keti falao yes wabadde awangalira era wabadde atuula ne mukyalawe ku lizomu basigadde bali eyo bwere kale tubuleko tubuleko ko kuyafaye bilala omukulu ono twaulira muno yabadde akulira abadde ina ekitongole kya kulya wano ekibuli tunyene muko ku kitongole ekyo kikola ki eno abadde mu office ya Supreme Mufti nga mwakolera emirimu gye director wa dawa yes omukulu oyo akulira dawa tuvula nga abadde yagattako n'ekyobwogezi kyatuula n'abakungu ne bajja ne boogera ensonga nga yeeyo era bwabadde afulumya ekigambo mujja kuwulirawo omukulu awakanyiza nti ate twakitegeddeko ebyo bibye ensonga eyo so eofiisi mwabadde ekyokubiri dawa kasukatenyoko ekigambo dawa ekigambo dawa kuba tulabanga si baisiraamu enjiri enjiri eyo njiri abadde omubuulizi w'enjiri y'obuisiraamu okatinkufuna omukulu ono abadde n'ekitongole ekyakulira ekitwala abantu emakka kya bamuzaatane others mwabadde omukulu ono abadde teyeekuluntaza kyemulinako nze nagenda naye kuijja esembyeyo era yeeyo yeyabaddewo kuba covid yatugaana okuddayo omwaka guno gwonna naye muzaata abadde eri baagala nnyo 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 mwawula bamuwa akasengeke mwabeera nsonga ki ng'omukungu manyi bakungu mubedde musoka akiyita mubedde omubedde kunene naye abadde tanyumirwa nnyo okusula bwomu abadde tanyumirwa nnyo okubeera bwomu musaata abadde tanyumirwa nnyo okulya bwomu era nga abasajja babaleeta ebyokulya ng'agamba nti gundi jangu ne gundi jangu mutuulaawo omutuula mulawundi awo nga mulya byemulya ekirala abadde afaayo nnyo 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 okukulungamya nti eno gy'oli si wamu ogenda kumalayo ennaku 25 oveeyo olina okulaga laavu n'ebiwano nayo obitegeera kyetuyita ibaada wagenda kukola ibaada era nga yetugamba tozanyira mu ibaada bwetubadde tumuyita ekintu ekirala nga lwamukazaako tozanyira mu ibaada ekintu ekirala adde alina omukisa gw'okwagalibwa ekyo mu uganda wano batono simiti bwoba olina abakwagala 10 ne bobi abuyina kyenvuge nti batono sige nti ali omu era naye mubadde bamwagaza era abaddemu adde mutabani we muneeyagira n'amugamba mutamu alina akagambo keyayogera nti mpalampa oyo mulaba muwalampa kinedda simuwalampangako nedda so abadde alina omukisa gw'okwagalibwa uganda n'ebweru w'eggwanga nti n'abawalabu wadde yabasomeramu olulimi alwogera bulungi nnyo abo tebaagala yagala omuwarabu bwakwagala aba akwagadde ebyaddala bwagamba lla aba takwagadde bwagamba mullo aba akwagadde mullo so abadde n'omukisa ogwo okwagalibwa abantu naye ate mukwagalibwa abantu era nga naye taba disappointinga ng'alina n'omukisa ogw'okulagira ne kiba abadde ayimira na kasmith wa omanya kyekiva n'okwata nga giyingiramu n'ogiwaayo byamagero bwisiraamu byabadde akolaye ng'omuntu
Yajana gamba woli kino. Woli kino. Tulabo abadalagira bambuka. Bambuka afiridwa nyo mbuka oli esike. Kabangala. Ni kabangala yamugamba kwe mbuka wasomera wano na kuyiribyo anga wano yamsomesa. Ni bwaisa kupirayo. Kana gamba kanete nsaweza sementi lukage kizimbe kino chikwe. Funange yagenda sementi na amuleta. Era amazima matufu. Dete bamubanja afunde tamubanja anti omwana wange gwe nasomesa abanjibwa sementi. So abadde teyeekuluntaza ebimu ku bituyinza omwogerako ekirala bw'abadde ayogera abadde afa ku nsi Uganda kyabadde ayimirira naga nti poliisi lwaki mukuba abantu nayimirira naga nti amagye lwaki mukola bino twasembayo okuziika Dr. Abdunula Nasikalisa nga n'omukulu adumira amagye atudde awo n'amugamba nti ndowooza olaba nti ebintu bya Katonda mubiggyemu engalo mwengamu Bate galodi broker mwenda. Chagulanyi ya yambalango musilamu na azitamu. Naja. Bamwe kangira mkuzika. Dr. Kalisa. Na wagamba kati ya isewa. Toi na security. Security Allah. Ye Katonda. Era ye mutukwe tupate tumanyiti. Office mwaba dakola. Ebade ya Katonda. Oba office ya Allah. So yoyomu. Saji yomu kazi nyo. Na hibe tuinzo mwogira kongebio. Nzengo muntu. Yanji kilizo. Kwa mbalengo yeze tugendo kole la mwemi kolo ze tuita ilami. Bali kusawe chenyonyi entebe engoye bazita bacha ilami engoye bili ezo zitwambala nga munda temuli wadde akagoye yali agenze ke makono sibu yagenda ko mulabi manyi engoye ezo ziba bili kolo twatuke entebe na ngamuko manyi oyizo kuba tobimanyi tugende twambale wallahi twayambala babiri mukenge kasenge nga tuli mbabiri ka buyonje entebe na ngamba siba wanonyweza era yansiba ilami paka ejida okutuuka lwe twagenda twetoloola twawaafu emikolo gyaffe ne tugikola ekiro kirama ng'engoye tezisumulukuse nga musaaka yansiba ate nga kuteguli kikwanso ng'ate tasibye empulutulizo nti anywezezza ekyo kye mmuggyeko ekyokubiri yanjigiriza ekintu ky'okulusa amaziga ge nali sikulungusangako mu bulamu bwange ng'ogakulukusa otya mu bulumi mukwagala musanyu bulumi nga tuva e makka yaŋŋamba nti muko kabe eyogiraba nti gisiibule nekimpisa bubi nga ngisiibule siridda naŋŋamba oyinza okugenda wano ne madina n'otatuuka n'ofa abadde akkiririza mu kintu kye bayita okufa nti allah akutwayirawo nawe okola ki twayagalira twavunama babiri okusaala laka ebbiri oba okutama okuvunama emirundi ebiri nga tumaliriza okwetoloola naŋŋamba muko siibula kaaba ekyasiibula kaaba nabuuza ngisiibule naki amaziga saamanya gye gaava zaata yakaaba amaziga ndoza negagwa ne mukiwanga tuba twambuka tufulumeyo nanga soko jetudde munange ne tuddayo gwokubi naŋŋamba tetamiiza ne bw'oddamu ojyetoloola noddamunojyetoloola ne tuddamu ne tujyetoloola basi yali etulese hey. Tuli mukwetoloola kaaba omulundi ogwokubiri kuba yali munene nti tebamuleka yakulira ekitongole ne bajja batunoonya bunoonya nga n'omulyango tufulumidde ku mulala wadde ng'amanyiiyo ekyo nno ne nkiyiga muli bw'oba ova awantu nga bw'oba ofuluma awantu bw'oba ofuluma wakaawo bw'oba ova awantu wonna gamba nti ngenze nesimanyi oba Katonda nkomyawo ekyo kye namuyigirako era twali tuva e madina tugenda okulinnya ennyonyi ethiopia tukomewo n'agamba nti musiibule madina tugende e uganda era ne tusiibula katundeko mu mbeera y'obuisiraamu katononyo abatu atugenda kusooka tudaivatingamu katononyo okuva ku mukulu Sheikh Nuhu Muzaata naye nga tuli mu transit tuli mu genda esaidi zeri ekigoogwa naye nga kyembadde njagala okubuuza kiri ku ddiini y'obuisiraamu ogenda e Mecca omuntu alina kikola mirundi emeka ng'omuisiraamu ogenda emakka emakka babala hijjemu emu ne bw'ogenda emirundi kikumi babala hijjemu naye olw'okuba nti kyekifo oba yensi entukuvu gy'otuuka n'owumula etasosola abanene abo onna obalabye awo mbalabye bonna nga bw'obalabye tutuuka mu lusenyi mwarafa muzidalifa ebyo ebitundu tojja bitegeera naye yo omusiraamu abimanyi twebaka mu lusenyi awo yalawo kipapula ne weebaka wallahi nkugamba nti tewasosola togenda na kitanda togenda na mufaliso tata wa hamo ya jisegawo yamanyi okukyogera bwe babeera seka Muzaata seka Ndirangwa omulangira abeerawo haji seka woyo tata wa hamu n'abalala
nange nabagwamu makati yao nabagwamu ndabebe kuluntaza walai basembera yo leko wamule bake wano leka yebake wano ne abe muchibi ya abe muchibi murabiye welao yalumitwa nyo kubatu ebaka babiri abasaje ne bagamba banange tuina murabebe mugendo okwogera ne kugamba nti okuvale twavayo sala bako kwe kuluntaza kwa abantu abo Kagamba emugende eri emaka mubera kintu muntu omu levo yemu newankubadde oli already agenda yokoda oba ina sente nyingi nayenga amazima ne bwogenda emirundi kumi olwokuba nti nsi ntukuvu otuuka emaka Smith owummula simanyi nsi ndala nze nsi nali nzitambuddeko naye nali neegombagenda maka abagendayo batulumya batuga nti bw'otuuka eri ofuyibwako ku mpewo n'owummula ne bakulaga nti omubaka Muhammad yazaalibwawo yaziikibwawo n'omulambulako n'olambula ku byafaayo ebiri eyo naye ng'amazima ijja ebeeremu era ebalimu emuwummula osobola okugenda n'owummula n'olambula Nengo so ugene minu ni nebo jibabili Sente zoze zikusalako Nenge bali wa hiji ya Ebuge yo bili bimeka Jemugende yo kola hija Oba chibuga chimucho kakamugeramu Chida chibuga chetuani gendi chikuru echa Enelio shortcut yo nenguru Chibanga chibuga chikuru Nituja tubanga Maka ni wali kaba Madina Muhammad yo mubaka Je ya galaminde ila jiebase Mboli wa mzikitio kukuru ya galaminde Kati wafi Kale, kati uzo vyo ni nabiji, leo kukato, nwaluo incidence ya liwo, yo mkuru wa manjidu wanga Ebisa Musuza, musila muna mwe, neshe kono, waka kubagana, waka ito kubagano, obwaliwo, era naona kwego tuwamu inga na ya postings, leo kukatali mkwa wate ya kakoma mkwa angale ganda. Na tekstwe unye siza mbuno, leo te tumula pie kwa kumuzikiti, Ebisa Musuza, ne wako. Zo kwa mbura mbwe nsinga badamu ni bakwata kana Mbwe ngomu isilamu, uchogila kuchecho Chitufu chini iti, seka mzata Sele visinga abande Nga Tawanguru wa montalu Adalu wane talosi Mwanga adagile chitu chimu Mwanyi namige Era ya government, social media Mbasimithi, YouTube nga nebu omukuba Lazima kuchu kila nebu achu sechigamu Wansonga abadale meda kuchimu wali woko obuzibuzibu tife emyaka egye kivubuka batero tuwaka tuyina ebintu bibiri osobola okuba celebrity ensi neekutegeera naye waliwo ekitufuga tulina akantu kwe bayita empisa ez'omu buntu oba teweekomyeko kenzo baali bawa byamukomuwabi era kyokulaba yava n'akagambo ceasefire n'agamba banne nti no emidumu gyali mingi si ye yali azirwana mu Uganda wano Musuza Niba bichiri cha jawuzi Manjika mkubuli ya Smith Atana chila wako ya chinenya Chintu chiba ito omukazi Ibu waba mulema anga wa musima Mkuu atanga kubotajia yobu anga Kujia kula banga Doza nebi tunduye cha magenda babisare kubu Toba musajia Olwe nsonga Chintu chiba ito omukazi chitawanya Omukazi ya kutaba angula mudachika tano Nofiru obu kate wensimbi Nofiru obu umbi wensimbi Nofuna mne ukolaji Mne kugenda Chovula wanga Mbate mchari la nyoshe mzata Nenga mzata afumba chae waka Nemunywa Nguwezo kuloza nite wali mukazi Nga jari mchisenge Nomuza mkochichi Leka Mwanyo kaino kumula Mwanyo konino mfaka Saji abade nekea mzate waka Kuchimenti hada sokera na weze bintu Okotekuma kufora Sikufora yulabu wa waka Yanze chengamba wabubuka Na haba sanja mbasibu mwina wakazi Kera moze kungwe mwena Neka muzata wabade watu na mchiku Achuli de gamba alhamdulillah Alhamdulillah zauri mwanyi nazi Hata fumba yu na bunya Nika kila naga haba neze zeka mkole chejo Kuchimaiti njua nojipake jinesi na manyoba wabali techi Zeka nga yoyo Sibu wa wabaya atande vigere kumeza Wabawa nise vigere kumeza Amugambo wae mama gundi Isawe chino so Sayari setoke Mbilizaba na Uganda Mchala oba mbaka parliament Oba minisita Oba honorable bichi Mwagale mjagali hili Ranzi Zeka wade no mkwano Wade no mkwano Yes Ngana nge kwen nina Tinisha Allah Gwengu wa kwenye ndo kutu zako Ngende wawe mnoneyo Akalango tuka isi za Wali ya achimanyi Erana ya achimanyi Njogirane muko Wasek no humuzata
ayigide from the best woba oli eyo ngo oyagala gira ngo otulaba ansaba akanamba tugende maso so nze bwe ntunuulira essaawa eno sekanu muzaata agenze ekyafaayo kyetuyinza omuyiga kibadde kimu nti yakwata Kenzo yamuyita ngamugaji yangu nakulu yagendayo twagendayo yes Kenzo namuga seka nsonyiwa noli namugamba nsonyiwa kitufu omukulu tasobya omukulu asobya na iba mumbera ngezi twansibido baseka ye yandi etonzi wali wogo ojira ko mavi ngo muntu kasitozula okuba mutoche lije nkugambi Smith oyinza okuba ino olutalo nange gweno otavayo buterevu kulwana nange abanwana ne babera balala ngendo class bwankuba ngendo class kabema nkuba ngendo kula ku social media Ginesia sa nkuba ngendo kula bono chikwanu changa nkuba kumbe mbuza chichi nti ya ino olutalo nani Smith kati ovayo ngo muntu nojja no ganti kitegedde yoliwe yamalo okwetegera nti lema bamutute kitufu kiri nsebunya yamutute ye muganzi kati waye kaambireke baya gamba no yagamba kono ganzi sijja kudamu kuyimba mu Uganda nga biri bityo bityo nebyo naye abisangula era ne seka muzaata afudde ya mumaladda ebyo yabimala era nkubuulira amazima nti COVID yono bwe yali tannaba kujja wakenzo bamusibirako gye bamusibidde yamukyalirako twagenda yo ne tuli emmere ne tunywa chai ne tunyumirwa kubanga wali wabadde waka era seka muzaata yo mukubavaayo n'agamba nti kenzo bwabanga ali mu nsi etali iye nga tanyumirwa gavumenti nye Rwanda awo e Tanzania awo mu East Africa ningenda ko ne Congo wetuli nyise ebigere mubango ye kifako kasitaka tavuka na yebo ogenda ko munsi no lambulensi obato ina send oginyumirwa no lwecho fa abanyumidwa okutambula ko ne tulambulensi obera munsi nga siyo nga toyina sente tonyumirwa no lwecho yagamba yetanyumirwa ansi nga siye nga tayina sente na agamba tiyagala kudawa mu Uganda wano era seka yasaba gavumenti emunonera azikira kunje katono nyobo kusalwa abuza tutuse wa wano basoro tegamento nyoba update tukanga tubagamba byalo bibagamba sibu sibu antututuse watinawo navigator nanyini geography tuli mu industrial area tuli mu industrial area tufuba tuagala kuvuka jam nalenga tugwa ku tusala jam ku northern bypass northern tukweka wembe ngira yo matunga tigogwa kati gwa badabuza ndo zotegedde tugende maso boxa so mukwano chatu nyo mukwano gwa haji so shek masika ti fetumanyi Gobera Serebu nga Smith ina YouTube yo namba omwalo ruje wakano samba omwalo ruje wandokwa no mugamba kola kino kola kiri nedda sibo bakola so seka muzaata abadde no mukwane waka seka muzaata abadde ayagala nnyo abaana be era abaana be balabye nnyo nnyo kyeddenzi lisomera dola eziri mu mutwalo tamu mutwalo gwa dola si baba bijabada soma mitana kyuzo kye madenge ndo kudamo kubuza kwanga ne ebili oyo anwan abasinga babuza nnyo ku bana baba genzi abamu private twali intalo za kafero intalo za musumba iga kubana mosi na abachara kati chaba chara twakimaze gwenga badasemberedde obaka etukambe muko wo mugenzi seka bade na bana ngaba meka mukulabo kuko abo badoma nyiko abana kitufu kiri nti abamanyiddwa so kumanyako abana nga mbabiri basatu bana batano mukaaga musanvu n'ogamba nti kansibemu awo musajja tabalirwa nki nzaalo banamwandu bajja baleeta babajeeba oyogedde bulungi muomusajja omuganda kitegeera nzaala tabalirwa nzaalo oyinza okubala oti omwana omuwala n'ava n'agamba neddala nze oleka otya obutambala tuli kumi n'omu so yeye mbeera omusajja oyo tabalirwa nzaalo songa bwe kiri so ndowooza bajja kuba batulaga nti abaana be baabano naye ekikulu kiri nti abaana babadde bulaaya mayinza okuba abaddeko omwana omuwala omu namulabeko omwangu awo jjo naye nga tuli muwasiwasi naye niyanu wali abadde wano kuba yabadde wano e Uganda bulaaya akyalo bukyasi nadda naye abasigadde bali bulaaya era manyi nti tebagenda kuziika ku ddadi naye
yeolokuba yabagumya nabagama ati obonzi so batonzi senze tebanyiriza kunzi golokuba na kuzala atakatwe buzemu amanyi kino kireke si kyensubira ekyo kuyiga eriva na Uganda na dalaba li mbiti wa webicho na bali mukali bwange baserebu mwhd cha kuyiga choza kino kyiraga eriye gwanga Uganda na dalamu bantu abechikange ekyo ekisoka kati nze zenga alipoksa kandike nawe haji alibox akicho izemu ekisoka amalala ekisoka amalala Uganda wano egale maza omuntu olufuna ku sente batera nokanti mtu yakulira mu mbere mbi wafuna ku office wafuna ku sente ale malana akyama so wano mu Uganda tukirina omuntu olufuka serebu nti oyo muyimbi mulungi ayagala kuba bikondo olwaleero bwe tubadde ekibuli muryango waliwo omuntu omu yeyita Doni sijja mwogera mannya kubaba Doni bajja kunyiga azena akabundu bamugamba kajje mu nsawo aviba ekyokubiri babagamba munaabe mu ngalo tulina covid ye naaba muwerekeddeko bakanyama be aviba banange mu Uganda njja basaba ekintu eki mulekeraawo okutambula ne bakanyama leka muzata abadde n'abamukuuma agenze yeka abasirikale be bwe yaddaafa yabaleseeyeeka omu ng'alika omulala ng'ali kuddwalira alinze mukama waafulume wallahi teyafulumye fe tulina eki abadde n'omusajja Khalifa Mukasa Ahmada nga yamubeera ku lusekere owokukido amulese Yasini Lubowa ekiweewa Yasini oyo yabadde atukulemberamu emaka nga batututte Yasini wallahi yamulese bonna bakaabye sula abadde amuvuga walinga yakwata ekituka yamanyi kyanaalya yamanyi kyananya yamanyi gyanaasula wallahi yamulese ekyo nno kitujjemu amalala kyogendo Smithi ne bw'oba n'omukazi nga mulungi ate likijja kuluma basajja nga kufa n'oleka omukazi omulungi era tusinga Katonda adde asobola kutwala n'eddemuwo sibu ne kugenda mwenna sibu ayogerekaawo kirabika ogenda olumwa nokayala binde so omukazi omulungi nzijjukira ku mukwano gwange Martin Angume yaleka Julie Angume ng'obulamu bwe bonna yamuwa omutima n'amuwa ekibumba n'amuwa akatago n'ebirala bakwata ku kibumba ekyo n'afa naye yamuleka so tuyina ekizibu kimu nze bwe nyingira ebyobufuzi ali boxer tingenda kubeera Lord Councilor Kawempe North Kawempe One Bwayise wano Kazangola ngakonza kitayise wano wati ngolongaziwa nga mvimba owulira ngolomanya nti nze ngeze olwokuba nina ekikazi ekyakabi olwokuba nina ekikazi okuba ngenze mbuyinza bwe ngulayo kalawuumu abatambuza ebigere ne mbalabanga wewe nobakuba amazzi nembakuba amazzi nembakuba enfuufu musaata alese emmotoka ngeri mu miliyoni ngabi nalwo ejo zimanyi eri mu miliyoni ngabina ye yamuvuga nayemutwala mu ddwaliro temukomezaawo yakomyewo eziza makanzu na nkutu kati ekyo kyekikulaga tetulina maanyi ku nsi twewagira bwerere n'olwekyo ne bwoba serebu abayimbi ba wano nze nabadde ekiro nze nabadde musewaka mu lujja nalabye bakomediyani bonna baini bamawulana n'abalala baluna mu biru n'abalala nebabuuza lwaki musewano ngono tabadde muyimbi nebagamba nti feseeka abadde atulungamiza eno gyali abadde agira nagamba gwe muyimbi gwe tokola malala abayimbi abadde yabatereza era nsaasidde nnyo Rema Namakula butalaba ku munne butamuziika ku munne naye kasita Dr. Sebunya akukiikiridde amuza amanyi oyo mutabani abaddewo Dr. Amuza Sebunya oyo ndagira mulagi simulabye nako abaddewo mulungi nnyo yasuzeeyo twasuzeeyo Kawempe ne wana ekibuli abaddewo kati abantu waliwo bannange Dr. Amuza ngenda mubatuusaako mutusonyiwe ekiro twavuddeyo mangu naye wetutuukira eri ekigogwa ngenda mubatuusaako mumulabeko manyi abakyala bamwagala nnyo lwaki ngatainoomu ekyo gokyogeddayo naye ogwo mukisa kyekiri kyennaga nti okwagalibwa sikya buli omu Smith naawe obukyala bukaabira olaba nnyo kuundizoikalekusekaatikontanu banyabo yakugamba nti ekintu kyebayita okwekuluntaza ekintu kyebayita okwegulumiza ekintu kyebayita amalala gali mubavubuka ekintu ekirala abadde ayina ekigambo kyayogera omuwendo ozitowa sente meka sibini ozitowa meka olwaleero kyagulanikyadde ayogerako n'agamba
Timo kwato buka dabili nobu wa famire Goba kuya masasi na hafo Obe ya fude picho wa polisi ya mkonywa ya fudechi Oloboba jia maziga kumotima Kanona konka labula Haba bubuka Mzanyira nyoku wakazi wa abantu Kau kubawa nyo sibulo nyo si Simoni Shafiq Seka mzata adachi tukubiliza nyonga kugamba Mzanyira kumukamu na fazali wasa Labula Bobo manyinti wa ino mkazi guoliko Nga si uwo Na mchala wabeni Wallahi bagenda kutema Tulimu struggle Oja kufa Kulabuli na wano Wala balikula hivu baseka Yes Banange mufe kubakaba namu Mkazi wa mchusa timing Katono nyo gendo kulaba haba chankala njisa Ebizi webisi ngobu njifebipa kubachala Nizo kubanjo kirango, ngatu inaga zibu kafi. Neemu ve kubakaba namu. Oboma nyinti o inamu kamu no guoliko. Oba ya kubuza abu zisa nizo kubali no busente. Oma nyaba yae, muma nyoku, muinevi kambo. Atonda ya tuwe bintu bisatu. Echisoka. Echisoka, wali wogu ya womu kwa no muu. Na mume kambo. Echoku. Nga ya kaba bukabi. Echoku bini. Soko linde katoro nyo, nga wagwa mkwa na akaba wakaba. Mkwa na akaba wakaba. Tugende maa. Katibu akaba, bambi demu na msasa na naga bambi. Chichari bunirochi indaba, chikaba. Obanchi wechi, mkakana avute mkwa. Tugende maa. Echoku. Linda katoro nyo, awatula watuline muko wa Sheikh Nuh Muzata, omugenzi. Ayayi, iligabi nwege ya ibigira kufa eri Sheikh Nuh mkwa na kwa hege. Okufa eri omukulu. So katika bitugambe, mwena wada waguza wano, atoyo ya, nwa mwita haji, boxa kutogera naye naye nga abadde muko wa Sheikh Nuh Muzata omugenzi tugende mase yokubiri ensonge yokubiri katonda eti abo omukwano nakume bigambo katonda asobola kuwa ebigambo nenga toina mulavu wa dinaka naka mnenga mufutu ke bigambo baba mufutu kanoka bane kwagala nga waberi nyo olifa balizi kanzi ze wotali serious nya sebaka nenga bwonywa ne chikopo chikoma oyonga bwayogera ne mukazi wo sabule mbaga yoyo amutwala siku mutwala nti amututerwa mukwano abigambo ebigambo ebyo kati fa abantu abamu katonda najja kuwa ekyokusatu kwa tambo obugumiikiriza yes omusajja omugumiikiriza sere bisinga abakyala batera okutuvaako fe obugumiikiriza bugazi buli mu kino of respecting omukyala kimu noma nyati oyo omukyala bwemba munonye wabwe ye mukyala wange bwe basi namunona neisa bwendi noma nyati omukyala bamukwata bo oyo ye mugumiikiriza omukyala bamukwata bwati omukyala bwakugamba kino omuwakanya tomuwakanya omukyala addictating addi oyo muntu omugumiikiriza yabeera nabya tobu yaye tabisobola so bye bintu ebisatu bwe yawo omukwano omungi namuma ebigambo namu amaziga gweyawa ebigambe ebigi galabu talina akutaku kuyegera mukyala wawo namutwala namutomeza ukakana agudde mu mulabu ebyekisiru nakomawo nobugumiikiriza omusajja omugumiikiriza bwasanga omukyala omugezigezi bawangala nobasanga nga bagantya tuli kuzijjubiri 25-15 nebyo bikyaliyo kati simanyi naye ng'omukwano mu basimithi mu musinza okwonoona ekintu ekirala seka kiyanjigiriza nga ye yangamba nti bw'osalangawo okwagala omuntu oba mubi oba mulungi salawo yoyo salawo yani yoyo ebiseera ebisinga oyo omuzukuuli abadde ayimirira n'akugamba nti gwe oyagala guni nti ye fe nzijukira bulungi nnyo mu mwaka gwa 2010 waliwo sister waffe yali yebuzaabuzaawo najja n'amugamba gwe oyina omusajja nti akola ki somesa musomesa leeta oyo babawo so bwe yawowesa omuwala yawowesa mulamuwe namukagira bakuwoowe naye luvannyuma nnyo ndowooza ono kwe kulaba nti awa gwe nali nfunye teyali mulungi n'amuyita n'amugamba omulabe oyo ye mulungi asinga kuba katonda mwe yakkiririza n'akuwa kakati nno bw'oba ofunye obwa mukyala oba ofunye omulenzi kiriza nti oyo katonda bwakuwadde so yakituyigiriza ekintu ekyo n'ekintu ekikulu ennyo kyeyatuyigiriza kintu ky'okugaba tuli bakodo nnyo
basajja muri bakodo zenina erinya lye natuma mukwano gwange namutuma apo apo atenga musajja my best friend ya mukazi my best friend agaba nyo namutuma apo chechibala chensingo kwagala era sisobola kuddaka nga sirina apo Eyo wali akimanyi. Aji ali box ekintu kisusiza ekyandi bomye. Omwana oyo. Mwala wa haji. Ye bwandaba asoka kuloza ku apple ne ka sweet. Ne ka sweet. Ebintu bibiri. Ye apple mu ka sweet. Oba ndi yala ndi mwavu. Oba chichi ne soka kuloza ku apple. Era ne supermarket mwenzi ulaba mmanyi. Bakutuma apple man. Apple man. Bwenyingira bwenti omwala akutte kana akasero mwetuteke ebintu asoka kuleta mu apple. Apple nenzi tekamu ne bu sweet aunendoza ku migati n'ebirala. Ebitayamba mu kwana. So twegirizo kap. Twakigira ku Sheikh Muzata. Nakigira ku Sheikh Muzata. Sheikh Muzata. Ngomukyala ne bwaba n'omudidi gutya. Wallahi ya Mungu nga akwata sente naamuwa. Olaba omukyala abadde mu KCC. Seka nga atambuza dawa bangi. Talina sente zaafunayo nti zizima. Enga omukyala akugamba nti nina wendagane mu nkodomi otanampa mafuta. Nuka kwali mu KCC. Mulya sente tuli mbukadde nga kumi na n'agamba leka munnange oli yammanyiiza. Twemanyiiza okugaba. Totunuulira mukyala ono byaku. Akatono k'omuwadde kabulira mu kiki ekinene. Kubanze mukwano gwange nyinza okugyawo. Apo otekamu mutwalo nakuwamu abi Allahu akbar yo mwana abachala abali eyo ebintu bino mubiwike kubanga abitugamba yabiga ku na izo kuberi omugenzi kozi kya sembi ayo kye namuyigira ko kye chokwanga na ebitimwa respect sene bisinga tutera nyo kubera nga oba ne tuwasako mu family engagga oba mu family ezirina eddiini enkulu oba mu family ennene embedde ng'omusoka bwakoba nti mubedde wallahi owasaayo ne bakutwala ng'oba kasasiro olwokuba owasiza muwala waabwe anaye bakulaba oli lukyolo oli lukyolo okyeyiiya ekyo nno abantu ababagudde mu kwana botobanyumiza ebyo kyova olaba abadde akiremerako n'agamba nti gwe wekitiibwa muliraanwawo wadde oli mugagga kubanga mutabani wajaggwa mukwano ne muwala wo omugagga ennyo nga ye mutabani wa muliraanwawo omwavu nnyo n'olwekyo famire zeewa ebitiibwa nga tumaliriza kinjala tumalize nako tuli mugenda kigoogwa kulaba nga tugalamiza omubiri gw'omugenzi Sheikh Nuh Muzata naye mu bigambo bisatu oba bibiri ye njagala olekere abantu tusobole basi kwano then tugenda kubagira ko mo live nga tutuuse eri mu kyalo bigambo jazz ali kuserebu jazz alaba ali boxa yogera amazima kyokubiri kwekumanya kyoba osirise ojja kulumwa oba oyogedde ojja kulumwa kati salawo oyogere ekyo ekyokubiri ekigambo ekyokusatu kyensembyayo ekigambo ky'obutaggwamu nabo ntukutano kenzo yeyakituwa ensite kwemazaamu yahe ensite kwemazaamu nze olwaleero nina likodi ennaku z'omwezi ttaano naziika Dr. Kaliisa mama wange ennaku z'omwezi ttaano ngenda ziika mukodomi wange Sheikh Muzata ate nga be batusomesa beba buli kimu wallahi ensite kwemazaamu ogenda kuggwamu ogwere mbwereere ogweggwemu oyabike olw'obusente sigaza ekitiibwa kyo nze nsite nemazaamu tebandya katogo nze ne bwe mujja nga muli balungi mutya nga nagamba nti apo gyali yamanyi oba amatira yamanyi oba abayaaye bamutokota yakutta omuyaaye Seka ng'otabuse ojjakolaki tuli mu struggle ojja kutemako omuyaaye omukono ojja kutemako omuyaaye omukono olwalaavu tukozesa ogwa mu mukwano nga bamanyi basibone banyabo
ndi mna maulire nkola ne Next Media. Ndi msasi wa maulire. Ne program yogera ndo soko kugobera ne ku social media zo. Masenge je baulira Ibrahim Ali, NBS amasenge ja umanya yenze. Sportsi akusanyuka era mukola. Bwove. Ye yokumacha yokusanyuka. Salamu TV. Salamu TV kumacha. Program omukeze. Omukeze. Program omukeze ku Salamu TV okuva kusawe okutuka kusawa 3. Ngoberera okuva ku mande okutuka ku tano. Awojja kunfuna bulungi nyo Alibox yoyo emanya Facebook era onfuna ne YouTube Je suis un peu plus de temps. Je vais vous montrer comment vous avez fait ça. Je vais vous montrer comment vous avez fait ça. Je vais vous montrer comment vous avez fait ça. Je vais vous montrer comment vous avez fait ça. Je vais vous montrer comment vous avez fait ça. Je vais vous montrer comment vous avez fait ça. Je vais vous montrer comment vous avez fait ça. Je vais vous montrer comment vous avez fait ça. Je vais vous montrer comment vous avez fait ça. Je vais vous montrer comment vous avez fait ça. Je vais vous montrer comment vous avez fait ça. Je vais vous montrer comment vous avez fait ça. Je vais vous montrer comment vous avez fait ça. Je vais vous montrer comment vous avez fait ça. Je vais vous montrer comment vous avez fait ça. Je vais vous montrer comment vous avez fait ça. Je vais vous montrer comment vous avez fait ça. Je vais vous montrer comment vous avez fait ça. Je vais vous montrer comment vous avez fait ça. Je vais